The Buzz UG omukutu The Buzz UG wetu lio kulaba ntukutusako esonga ezenja ulo na dala mu entertainment, current events ne sports. Iragwe atanaba kusubscribinga, ngena kujukiza anti subscribinga osobolo kubanga ofuna updates season na wano kumukutu The Buzz UG. Amanya MC Morio. Ekiri okati wali omunasi wa Somalia gweba kutene detonator etegula explosives. Wali omunasi wa Somalia gweba kutene detonator etegula explosives. Nga bwe kimanyi sawa zino egwanga likyali kubunkenke bwa maanyi. Bomu zize zibwatukira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era yesonga lwaki security eri tight okulaba nti balwanyisa ebikolwa ebyobutujju ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Ono omuvubuka akwatiddwa wali eri ku Speke Resort Hotel Munyonyo era detonator eno bagisanze mmotoka gy'abadde avuga ey'ekika ekya Toyota Wish. Registration number UBF158C. Registration number ya moto keno jawa davuga eri UBF158C. Wabula mkumukwata chidiride aba security yoku hotel weyo okumuyimiriza neba mchekinga era basanze detonator mu motoka ye neba sobola kubanga bategezako ebitongole bya security neba jya mu bwangu neba kwata omuvuvukono wa miaka 25 era amanya geye Abdul Karim. Omusomali ono naye awangalira wali mu bitundu bye Lungujja jabeera. Wabula polisi mukumubuuza era agamye nti waliwo eyamuhayarinze gwe bayita Muhammad Hassan. Agamba nti waliwo eyamuhayarinze gwe bayita Muhammad Hassan w'emyaka 28 era naye musomali era yamugambye agende ku Speke Hotel Munyonyo apikinge mama we ne baganda be era yesonga lwaki abadde ayingira ku Speke Hotel naye aba security ne basanga moto kajabadde avuga ngerimu detonator era polisi gamanti eriko nabalabe kute basatu nga bagezeko kola okunonyereza bamanye plan bano kye babadde ba planninga bamanye detonator eno wawe badde egendo kutegulula bomu. Yesonga zo bwezitu bwezikyali naye omwogezi wa polisi agamanti sofa bakakwata abantu aba kunukiriza mu 16 abasubirizibwa okubeera abamu abakwatagana n'abatujju ba ADF mu kugenda mu maaso n'okola obulumbaganyi obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Wabula omwogezi wa polisi agamanti fenna nga bannayuganda tulina okukolera wamu n'ebitongole bya security tulabe nti tulwanyisa obutujju obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda era agamanti tulina okumanya nti tubeera vigilant. Bobo oyina ky'olabye ky'otategeera mu kitundu genda otegezeko aba polisi oba aba ebitongole bya security basobola kujja mu bwangu. Bobo oyina omuntu gw'olabye atategerekeka ng'alina ebintu byaweese genda otegeze polisi era ejje mu bwangu basobola kulaba nti beetegereza embeera kubanga kati esawa zino obunkenke bukyali bw'amaanyi naye tulina okumanya nti tulwanyisa embeera eyo ey'obutujju eri mu ggwanga lyaffe erya Uganda. The Buzz UG wetuli okulaba nti tukutuusaako esonga ez'enjawulo amanya MC Morio gw'atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene kwa deka notification era ekyo kijja kusobozesa okufuna updates zonna wano ku The Buzz UG era nawe aina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga nga bwe ziri. The Buzz UG with the number one entertainment channel.